Owa NUP gwebasanze nga afiride munsiko polisi yebiyingiddemu atenga yo Rio Summer Festival kyabadde kikara kubabamu baalwaniddeyo mbirina ateko akabenje akaguddewo olunaku olwaliwo ne kamera bataano biibino agona agasingawo awo gw'oba olindira kwa social media yugge kwali toseetuka mukwano ngenda kubanga ate byonna mbikutuusaako olunaku olwaliwo mujewaleko ndi omutuusizaako engalo olunaku olwaliwo kansuubira nti buli kimu kibatambulidde malijadi sana gwena ya subscribinga tweyanziza nnyo gwena atannaba ekigambo ekyo ky'olengera mu kala ya red choko na mu terevu ogenda kubanga teyo twegasse koko chano ya feno kyangulanyi omukyala ono wamu n'omwami we his excellency bobiwine bali wali mu gwanga yeryo Germany gye bagenza kubanga bateesaako ku bimu oba oliawe binatwala national unity platform maso twalabyeko bobi ng'ali mu nkiiko n'aba Germany bano abantu ab'enjawulo ne ka video kano baliko we bali hera nga bali mu kwenjoyinga mu kwo ku bulamu ng'omuntu yenna yenna omulala ate keka video yako kanka watele kwa mda chika bili nkomeo tuwe yonye hey babe it has been like the best 5 days of our lives guys wanda vi we design it go wabula vi Ha, wanda vi. Mustairo go wabula. Nchi we gwanga Uganda yowe likaguta Museveni. Olwo nanku olwejo waliwo omwami heya musabye scholarship. Nga mugamba nakoma mu senior 6. Nyambako neyongereyo bwatyo namubuza osomerera biki oba otwala masomo ki omwami ono yazzeemu nkola arts ye president yamugambye woba okola arts joininga mu maje kamu batere konkomewo tweyongere yate na hamalala excellency I'm a senior 6 leader and I'm from a humble family your excellency so I'm requesting you for a scholarship in what subjects do you want to study what subjects at you go in the army Your Excellency, thank you very much. Kalo oluvalusewo wakati w'abayimbi ba B2C wamu n'omuyimbi Juliana Kanyomozi. Abayimbi ba B2C bano bavaayo era bakeera ne bagamba bannayuganda nga bagenda okubeerayo ne concert ku Freedom City August 19. Ate ng'era mu ngeri yemu Juliana yavaayo n'ategeeza bannayuganda nti naye asuubirawo okukola concert era mu maaso awo agenda kubanga abawadde eti naye munnange olunaku olwaleero Juliana alese deti inga zezimu ne concert y'abayimbi bana ba B2C ze bagamba bana Uganda lwakubanga iye yakubeera ku Serena naye no abantu bonna bakubaganya ebirowoozo bagamba Juliana akoze kibi nnyo kino okubanga teri muntu ayinza genda ku concert y'aba B2C nga Juliana ayinayo concert niwankubadde nga buli muntu abeera ne bafaani naye concert bwenaabeera ku Serena na bano nga bagiina ku Freedom City ekimu ku byo ebeera eyina okufloppinga ku bivulu bino bambi katubasabire naye nga Juliana byebyo ebivaayo usaidi eyo atenga ye moddo socialite Doreen Kabalebe oyinza okumuyita influencer gwe kyonna ky'oyagadde ky'oyinza okumuyita avuddeyo olunaku olwaleero n'ategeeza bannayuganda nti ye ebyokwambala nnika z'omunda yabivaako kubanga ye wala ebirwadde ebireetebwa nnika z'omunda avuddeyo n'atumenyera ebirwadde ebimeka by'oyinza okufuna ng'oyambadde nnika z'omunda ayongedde kuno n'agamba nti okujjako ng'ali mu nsonga z'abakyala lwayambala nnika era olumala okuzivaamu bwe bati nga ebyannika abiteeka wali ku bbali munnange ate ye omuyimbi Bruno K avuddeyo n'ategeeza abafollowers be bonna ku Facebook nti abawadde chansi okubeera nga balanga bizinensi zaabwe okumalira ddala ebbanga okulaba nga bannayuganda bonna bafuna emirimu nti era ky'ekirooto kye kaakati munnange gw'oba oliawo nga wandiyagadde akulangira dduka bunnambiro nga offer gy'abawadde tennaba kubeera nga eggwako ate nga ye omwami Joel Osenyonyi ono nga sipiika w'ekibiina kya National Unity Platform olunaku olwaleero awezezza emyaka 2 mu bufumbo ne mukyala we era nga obufumbo buno babuyinamu
omwana omu. Happy anniversary. Nafe ate katubagalize obufumbo obulungi bweyongerere ddala mu maaso ne Mukama abateremu obwangu bannaffe. Ate nga ye munnange omuyimbi Temuzi Baby abasinga obungi mwamutegeera nnyo we yajja n'omuyimbi Omare ne bakwatibwa oluvannyuma lw'okukola konsati ng'ate gavumenti ya Uganda ebiseera ebyo yali eganye ebivvulu kubanga ensonga COVID-19. Munnange omuyimbi ono Temuzi yawangudde awards ya Best International Act wali mu BTE awards. Congratulations Temuzi. Amawulire agenda ku getuyinawo olwaleero obubenje bubiri bwe bugudde wali ku luguudo oluva e Kampala oludda e Masaka era nga owaboda abadde atise abayizi basatu nga batwala ku ssomero wali e Kyengera bambi bo abayizi tebasobodde kusimattuka bonna bafiiriddewo. Ate nga ko akabenje akalala kagudde Nabbingo era nga taxi ekika kya drone bwetyo eyambalaganye n'owa boda boda bwetyo n'emuttirawo tasimattuse musajja watu. Kitalo nnyo nnyini ddala. Ate nga ye bambi omuvubuka oyo gw'olengera ku screen y'okigambibwa okuba nti yawambibwa okuva wali mu bukomansimbi we yali ku lwaleero ez'omukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu naye nga kigambibwa okuba nti yawambibwa abasajja ba drone naye nga yasangiddwa wali mu bitundu by'e Luwero mu kibira nga bw'atyo yattibwa era omulambo gwe ne gusuulibwa eyo byebyo ebiyita ku social media. Naye nga yo poliisi omwogezi waayo yabyegaanye dda era ngamba omuvubuka oyo bo babadde tebamumanyi era tebamulabangako babadde tebamuyina na mu custody zaabwe eza poliisi byebyo. Nga omwami oyo ogwolengera ku screen yo ayitibwa Aluna Kanyike era nga abeera wali mu bitundu ebyeru ku njiri. Kigambibwa okuba nti omwami ono ayina abaana 32 ate nga bambi aliko obulemu era nga wa myaka 6. Munnange waliwo ab'obuyinza oba tugeze abantu bano abali mu buyinza abaagala okubanga bamutwalako ekibanja kye era bw'atyo awanjagidde gavumenti ya Uganda emuyambe abantu bano baleme kumutwalako kibanja kye abaana be kwe balina okubanga bakulira bwe batyo n'okulimira. Agamba ekibanja kino yakirwako era nga akimazeeko ebbanga ddene nnyo bw'atyo akawola gavumenti emuyambeko abaana be 32 asobole okubakuza. Ngenda kubanga mbateerako ebigambo bye mubiwulire mu ddakiika nga 3 nkomewo tweyongereyo ate n'amalala. Ekirala kyonna nveeko kubanga yansangawo taata wange aziikiddwawo bajjajjange baziikiddwawo nziiseeko abaana bange anveeko ave mu ttaka lyange. Teeza na bwakola kitosobola mumukuza. Sinafuna ndowooze kubanga anyigirize ekimala ambonyaabonyeza ekimala. Baana bange babonaabona ekimala nze bw'aba ng'agamba nti ayagala ekifo ekyange akigule ajja kusooka ate ave mu kifo ky'ebijja ave ku bijja byaffe ajje muguze ekifo kino noonye ekifo ekirala kyokka ng'avudde ku bijja byaffe. Amanya tetwagategedde okusooka agaani agange nze Haruna Kanyike. Una Kanyike emyaka emeka? Emyaka 6. Abaana bameka? Abaana 32. Wange? 32 taata. Abakyala bameka? Bakyala 3. Obeera mukyalo ki? Mu Rukungiri district egombola esaza Ruyinda omuluka Kicwamba Sheru Kabani. Ani akuvaako entabwe amanya twagerabiddemu kati? Omugaga akugobaganya. Omugaga ngobaganya bamwita Posiano Ngabirano. Son of Maguruji, director Capital Shopper. Oyina obukakafu tuwayiriza. Taata wange. Siina kye mpayiriza. Bwino muyina kubanga byaŋŋamba. Bye yaŋŋamba bindaga ekyo kigenda mu maaso. Tukulaga nti kituufu. Yes. Ogambye nti bakusibira abaana. Ibasi baabaana bange kyokka nga bayise mu lukujukujju kati ayitira ku muntu omulala n'abeera ng'awaayo ssente omuntu oyo kwegamba ne bateekako omusango nga guli ku muntu oyo kubanga nze ayina we yandipootinga n'agamba nti famire yange yatemateme ente ze
nti nebatwa nti yenara naragira polisi neja nekola ki neja netukwata nti bwatwa bwabatu tusa ku polisi nti nebasanga yunga bayina ki bayina ye misango emirala jetimanyita oyinza okunga kasanti ebintu bye kibatta kabituse ne side yeyo tata wange bituse yo omuzira kisayenna anaba afunyeko ku busobozi afunyemu niya afunyemu busasizi kana abaina konanga yakaddo kunyamba mu mateeka waliwone ba sheki waliwone mutasa kafiro ne shei Elias Chigozi omulabo munyambe sheki Elias Chigozi omumanyi muulirako wewakiso muulirako sheki Elias Chigozi ne hajati mukole nyeyo mkwano gwange Elias Chigozi yonge mukole rashe Elias Chigozi alhamdulillah mbadde nsaba munyambe okubanga embeera yange si ya mulembe ndajanira bajjama mwenna nendajanira banaddiini nendajanira abeddembe ly'obuntu nendajanira abazira kisa abaana aba balina ku busobozi mutuyambe kubanga n'essaawa eno wenjogerera abaana bange tusiibye enjala tetulina wakusula tetulina nantambula etuzza mu kyalo nsaba abazira kisa abasititi abaana aba mufunyemu busasizi mutuyambe nga muyitira ku nnamba eyo tolinayo ya eyatero ne eyatero namba ya eyatero eri 0759 137 bina anamunya amanya ereta ki amanya aga eyatero gali ereta Sara na Mpumuza ate MTN ereta Haruna Kanyike. Unezo mobile money. Zona diri ku mobile money. Tuyanza. Oye mzee Kanyike. Oye mzee Kanyike golaba wabana asatu mu babiri. Na ensonga enkulu ya byattaka avalukunjiri mwe nabalowooza nti ekitwala ttaka kiri wano wokka mu central neeyo kikyali kizibu naye asimuze azibawadde mubeeko kye mukola okutereeza ensonga ze si mulombi wabula ayagala kuyambibwa. Yes, idea webityo webiri gwena asobadde okuyamba omwami oyo osobola okubanga ate omukubirako ku nnamba ezo ez'essimu zaatadde wali wansi oba zaasomye naye ngate yo Rio Summer Festival bwetyo yabaddeyo nga bwe yali yasuubizibwa omwami MMC Richi abatamanyi MMC Richi osobola ogenda okumusachingako wali ku Facebook platform ze era nga Rio Summer Festival eno yali sponsored omukyala Juliet Zawedde yabaddeyo era nga banyumiddwa naye nga kigambibwa okuba nti abasinga obungi bo eryato yabalese ne batandika okubanga basaba ssente zaabwe era nga munnanga olwawedde ne babaddiza obwabwe abamu bagamba tebaazibaddiza naye nga embirigo yabaddeyo ate ye omukyala Rita Kagwa avuddeyo n'abyogerako n'agamba kati mmwe ababadde bagenze mu simanyi Rio Summer Festival lwaki ate mwazze mu kukaayana engoye mwabadde mwambala zezimu oli yavaamu ono lwaddamu mbagambe ki ndeke ki ngenda kubanga mbalekerako bu vidiyo bwombi Rita Kagwa ne Summer Festival nga bwe yagenze tusisinkane mu vidiyo ettako bye bye mweraba. Mucho No. Oh, you could sell it.
I'm going to go to the hospital. Nesu banana nanonya zawedde tayagala acid banange kulio kwesi basikulabanga bana yo muntu ba richo beda tamulina ko richo beda lili ne zawedde banaka yebye bintu byo kwesi bakubantu mubireke muwesibe ku bantu ababesi bako zawedde takwetaga ubera napo bana kukala abantu abelanga no mukoze Uganda yatulero yo yagwe nabuza what's the first mugando on earth na ngamba superengo yabelanga nakwe waka na abamanya nti bomba mwagala kulaba content wa Dubai tegele kika mu following Fiona Fiona namuge wa ni chami chami mmanya anti ni mwisi jami jami yoni mwisi ya wakati kwa akule ni mwye vidu hundu ni mwono ni Fiona na mwye semo hao natunde nsao vichivche requires wallets bla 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 oyo mteke mu Fiona na mwye vomo hundu na anti jami anti mwuri bali na bano ba bali mu party bali bali daira then doza bali bali nganga ulaba west end white of what example of London bali bali nganga west east London uptown park the daira the david then bana ati bano ba bali mu central London west end shobomanya Tyra Dubai trip you know you never omukazi yesibye ku bantu ebintu byonna byavuma bashira nga ba premier okwetunga ku bantu byavuma koni byonna byavuma nga donzera obulamu badonzera bonna yabudokumentinga na yabuwandudde mu kulida eno era donzera obedde agaba bannaye abantu lwaki muyadde abasitanga koni obedde agaba bannaye ki ekigenda mu nsi muno omuntu otuuka otya okukupa scripts zaffe z'otuvumira ati n'ozikola banange zibwe ndiba nga ntuusa ebintu bye mbagala n'okukola ate nga nange mbikola munkube musaka tekiboka olwemunsanga mu shwezi nakiseemu ebi kubanga sisobola kubagaana kugenda out ate nange nemunsanga out sobola bagaana kwagala basajja.